Ekigambo love oba ekintu mukwano oli wakikugamba okitegeera otyo oba oyinza kivvuunulira muntu otya? Love kya luzungu luntawanya emisana. Omukwano. Naye omukwano ngumanyi. Ogumanyi? Nnyo. Ogutegeera? Era ngutegeera mu nsi wano tewali asinga mutamiivu kuba na care. Wangi? Tobola nze sisaagira ku baana b'abandi. Sikwatira ku muntu n'asigala nga kyakulowooza ng'etteeka. Leka naawe. Nze ekyo nkikubuulira. Era ne bayimbi bannange bakimanyire bo babuuzizza. Baga ndi oyo wabanga yayagadde gundi omuwala bwagundi wabanga yayagadde oyo. Kati mwesonyiwe kuba byali ffe terujja kubisobola. Olwo ki ennyo ekyo kyokola ekyamaanyi ennyo ekyo ekyenjawulo abakitasobola kukola? Kyetaaga bennyini bakikwebulirira kubanga nze sijja kukola lugambo manyi okwesoma kubi. Bagenda nno okuyiikira abakyala nga bakunoonya. Ate bannoonya olowooza sibamanyi nnyina. Olina abakyala oba olina mukyala? Abakyala ni musajja mulangira nsiima. Kati oli musiraamu ekikuwasa n'abakazi abasukka mu omu kyekyaki? Wange nze waffe nalabangayo nga bamama nakulaba mama we bali awakasi alabako nti mama wange ye w'empeta. Bamama abalala gye bali. Ewabawo omukyala ow'empeta? N'abaana abalala lebbali? Tebaba babbali baba bawaka nze taata wange ffe tuli abaana ndowooza baba nga nkaaga mu Samusingi. Bamama ffe tukuze nga bamama balinga nga mukaaga. Tewali buzibu kati ffe tetukiramu buzibu ekyo. Tewaba bino ogamba nti nno gw'osinga okwagala oba oli? Tebakulimbanga nti omuntu awasa omuntu we nga tamwagala. Buli omu aba amwagala? Buli omu aba amwagala. Ate mmwe abakazi mulina okukimanya kife abasajja mmwe muli byakufuna byaffe. Mpulira. Era ffe abasajja mujja tusonyiwa enkula eyaffe endala kubanga ffe buli wamu enjala etulumirawo. Ekyo temukikwatibwanga fitina kubanga muli byakufuna byaffe. Buli wamu enjala ekulumirawo? Ffe abasajja buli wamu enjala ekulumirawo. Olw'okulinda n'oli eyeewaka? Asobola okubeera n'ewawakawo nga yonna waka ati nze abanga wonna waka. Naye ate kinyambako nze ndaba mu kyena kye kintaasa kuba nze senda yenda. Mwami Kiweewa tayendayenda? Eggwe? Tatunuza bbuba nze sina bwe nkuyita naye kangugireko enkofiira ondabye bulungi. Nkwetegereze kuba bino by'ongamba byonna bannange. Siyendayenda lwa nsonga mpulira nga bw'ogamba nti era onidde muwogo enkya kulya katogo lulinja nidde ogundi enkya kulya kino naye nga buli lunaku olina okukola ki? Olina okulya. Kati mmwe abakazi muli byakufuna kwaffe. Ekiki? Owulidde muli byakufuna. Kakati bwe nkeera ku makyala n'ensula eno nembeera mu ssanyu lyange bwe mbanga nkoye nengenda n'ensula eri nembeera mu ssanyu bwe nkoye n'ensula eno bwe mba nkoye n'enzireeka n'enzira eno bwe ntyo. Obeera mu kwetaala? Essanyu. Kwesanyusa. Kyobola nsaala omuntu anyingirira mu ssanyu lyange mu nsi. Wangi? Nze musajja alina n'abakyala balongo. Obuba tolina sina bwe nkuyita. Katonda wattu. Babiri ne Nakato. Bonna baliwo. Iwe kati adi kugenza n'okumpitirira mbadde abalongo. Kambuuze. Oli nabo mu nnyumba emu buli omu ali wuwe? We bali awaka wange. Wamu weewati? Mu nnyumba emu? Era babeera migundi miryango gye gyawukana. Ninga babeerawo. Tebalina na buzibu nno. Beeyagala. Bulungi nnyo era bwe baazaalibwa ne Naalongo ne Ssaalongo baba mpa siwali mutawaana. Kati olwakyanga obagamba otya ngo leero bakwana bomo nga bali abalongo? Oyagala ku nkema oyagala nate nawe kukwaniremu. Anti byewuunyisa. Byewuunyisa byewuunyi kuba ebaayo yasookayo kati n'omulala najja. Byewuunyisa nze. Ekiki? Bani abasiraamu tusonyiwe nammwe bwe mbamumanyi kyayiwa muteri abakuba ku mukono nze mundeke nze we nti wembeera ewaffe omwenge ddiini yaffe tetugaana kubanga Yesu yagamba abayigirizwa be nimutoole munyo kuno mwenna kuba gwe omusayi gwange gwendagana empeera olubeerera gunaayibwangayo olw'okubeera mwe n'okubeera abangi olw'okusonyisa ebibi kino mukikolanga lwako nzijukira. Yali ategeeza ebyo? Nange buli wenjukira emigo gye bawutula Yesu kati mirembe gyabwe Yesu bamuzaala mwaka ki? Nsimanyi. Christmas beerawo Gali mutano mwandi mnaibe mumbyerabira. Wakati myaka 12 mwembe kaji yakamala. Olooza era batwani bali tunywa kuligwe basogola nga ku myaka egyo. Kyova wenywera ogwo. Oguliwo kunywa. Mbadde nkyagamba nze tonsangirangako. Iranzi. Mwami Gerard Kiweewa. Kyakugamba nno. Mpulira ssebo. Gwe Sophie? Sophie Love. Kadde mupule? Sophie Love mchala Haji. Sophie Love mchala Haji.
kirungi naye ebya laavu ffe ng'abantu abakulu tuga nti ebyomunju tebikola ki tebitottolwa naye nze seetaaga kulozebwako naye mwami Gerald Kiweewa nkubuulidde kifa watwala abalongo ababiri n'obakuba seetaaga kulozebwako nze mmanyi bo bakyalo bange bakimanyi era teri aseetuka bonna bali abo tewalina mutawaana yadde okuyomba nti ki nze ndi mu good life wabakola ki tewali laavu yebatuuziza ate mukazi wa bonna ekyekinuma bakazi bange banjagala nnyo nga ntamidde bwe mba ntamidde mba ne laavu naye bwe mba sitamidde mba n'ebirowoozo sitegera lwaki sokoleke naawe bw'oba otaddeko airtime mba ne laavu nnyo nnyo naye bwe mba sitamidde tebanyumirwa mba n'ebirowoozo byemba pulaninga kati ffe mu ddiini yaffe wona omukyala asukka mu omu batera otuwa ennaku nabano bawa nnaku oba gyoyagadde gyogwa nze sigaba nnaku kugenda mukazi kumuleka kugenda kutaayaya nga bwalabye nze mmanyi wabugwi naye ogenda nti naba ennaku zegindi agende ngwabugwi nakumakya noleggulo sina budde iwange lwaki ombuuza bwenfuga amaka gange nze mmanyi nati kati katolo tuyiga nti kati eri alina abakazi abasukka mu nga tamanyi engeri alina kubeera nga akikola kikulu kyabeena buteekubira side eziba nnaku bbiri satu eziba satu eruba lumu tolukyusanga mwenna so sigamba nti nno kati simanyi ono omukyala mugundi yasookawo omukyala mukulu alina okubaamu oba okufuna ku lunaku olw'ensusu bw'asiisa ayinza ogifuna obudde bulala nga si lunaku mu nkola entuufu bonna benkanye ennaku naye ate osobola okuyitayo emisana nkomyawo iwaayi lwaki nze mpahaji w'amagezi mwami wakutwalaganye mwami Kiweewa gwe muneeroza ki ekikulu obufumbo obw'amaka abamu tumanyi embaga abatumanyi kwanjula abatumanyi ebintu bingi abatumanyi na ssente goloza muli kiki ddala wali owuliriza kulimba lw'omusajja omudammivu Gerald Kiweewa ne bayita muserebende muserebende omuntu kisaana nafuna munnewe gwayagala ng'amwerabidde yekka nga ne baba batabuse tebaba kwekwasa ndi saakimanya sandize obufumbo bw'ennaku zino bufuuse wapi Katonda atasobola ng'omu yaffe abamu bawagala majambiya abalala bambe nasidimbu bajjewo ebyekwaso mukyala bamulemesa okwetunda ayagala nakutta n'obugagga bwa bwefunze mpulira ekyo kibi kubanga bakulabira mulabire era ensonga lwaki olaba mu budde buno tewakyaliwo bagole bakaaba ffe we twakulira abagole bakaaba tibantutte nze simanyi yabakaabyanga obanga basenga baabwe basobola kubabuulira nti abasajja balinga oba tebabaagala waliyo omuliro ogenda kugula baabi kibiki ebyo webityo wesiriwaza abaana b'omusajja ne bakaaba nnyo kati ngoga nti bambi yabadde anyumye naye bakuba yakaabye nnyo ne make-up n'ayiika make-up yaliwo oyo teyaliwo si egwembulego bayitanga mbi kopagaalo yoyo kopagaalo eno ebintu ebyekiswa si byebyo muteekawo mukola muti eringa ettosi n'akasiponji byebyo bwennyini ntera babirina ewaka kibi nnyo okubeera n'omuntu nga tomwagala ekyo kibi kyo kituufu kibi nnyo okubeera n'omuntu nga takwagala kino sisaanyaawo wabula nkuŋŋaanya naye ate njagala obulamu n'essanyu kyekisinga obukulu ekisinga obukulu mu bufumbo puroguramu ya bufumbo yalavu yamaka ekisinga obukulu mu nsi mu bantu abali ababiri first of all kwagalana ekyokubiri kwesigaŋŋana ekyokusatu kuwaŋŋana kitiibwa ekyokuna kumanyagana nze abakyala bange bamanyi tesaba bwe ziti mpunya bwe nti olwo bwe bukyanga owunya ki era ye aba amanyi nti agenda kujja nno ng'awunya bw'ati nga bwe musanyusiriza wangi kubanga guno omwenge tugunywa naye ekirungi sokoleka malagino eno ssanyu lyange mu nsi nze linjagala ebitiibwa byammwe simanyi aba batwala kaka aba simanyi mukumi bw'abakanyama sibyagala omusirikale wange ali muno wangi
era nze chupa okwatika bafazali omenye omuntu amenye ku ggulu n'enjanjaba owulidde okwagalana nkwade bimeka bina okwagalana okuwangana ekitiibwa okumanyagana obwesigwa tebubaddemu obwesigwa bubaddemu bano okutegeeragana si bweba obwesigwa kibi nnyo okuba n'omuntu nga temukwatagana kibi nnyo okuba n'omuntu ng'omwekengera ekituufu nze ndi muntu mukulu nina abaana kati n'abazzukulu naye omwana wange mugambirawo oba omuzzukulu mwana wange bw'obeeranga n'omusajja n'akutandika okukulaga nti akukoye takwagala nkusaba omuviire ng'akindaze ng'alina ebikola byakola byaga nti nno bikola ki bye tetulabirako kyamamu mu maka wakyama naye wabawo noga nti kale bijja kutereera wabaawo ekisukka nga kitulabire ku kibangi baatukowa naye nga tetumanyi by the way tebabakoowa abantu baba batukoze eki nga bw'oli emmere noga nti kati nzikuse naye nkya nja kulya kati fe abasajja namwe abakazi ekiteedde okumalamu omukwana amaanyi tuga nti oyo wange wa bulijjo ne bwe seefaako ne bwe seekola bwensifaayo so nze bwe nkeera ku makya ne nkoleka awaka ne ntambula kati oli muka Kiweewa saasira Kiweewa agenda n'atimba ebipande n'afuna abantu 5 nga ku bantu 5 kuliko abasajja 10 ng'ebina naye nga bonna basasula ssente okumulaba kati olowooza watya singa agambako mu abo abali omwo nti gwe nkwetaaga gwe yajja zonna olowooza bameka batusalako ffe batusalako nkimanyi ffe tulinga mmwe bambi wange tulinga bakazi batusalako abakazi bakolemerako noga ndi wanna nveeko olwo nobakola oti kati nze mbayimbira limba nako ababbi abatabalirira abaana bange wange ndibagenda kubanje bamanyi sikuze nekirowoleza mu mwenge senga abadde abadumulaasi sokoleke mwami Kiweewa n'abalongo bakimanyi teri bannaabo abalala bulungi nnyo ate nze bakyala bange bakwatagana bonna era bakwatagana buli omu asobola n'okuweereza munne ssente kasisankubi bwemanga sina nimanya nti waliwo akasente kange kali sayidi eri nankubira omulongo omuba bamama abaana bange omulala omanyi nti bamulongo tebalina ssente zakukozesa kabeera baliwo oterewo oti obaweereze ssente bakyala bo twakwatagana nokimanyi nti ne bakyala tetulina gundi obwo buntu bakwatagana nabajja baffe bulwo n'obakola ota wakibamanyirizawo mu ntandikwa anti basanga mukoowu nze nabagambirawo ndi kitooke kikadde ekivundu onesigamirako ogenda buki bugenzi nolwekyo ate nabo munaye katonda abasajja temwevume bakazi bambonyabonya ne banziba ne bakola batya abana ne bakulamu n'enzigi ennyumba yange ne bagitwaliza basangawo ne bazitwala ne bazitunda ne munaye katonda nampa abantu abalala mu nsi abantu abatuufu gyebali ate nno nga baana bamandi bato amazima nova ku bali enkoowa enkanyala Sofia noko wenkanyala nzo kumfiirako obufiizi nga tezina kyezinzimba wali tobazaddeemu wange waliwo katonda gwe yanyamba namwagala nnyo nenjagala muzalimu ne mukama nanyamba omwana n'agaana nafumba emyaka 10 teyanzalya naye nega mutima nfekeera ku makya nenfukamira nenga nti amiina mukama wantaasa obulumbe luno teyali mukazi mulungi yali mukazi mulungi naye nga bebyawano nga nambeera kati oyagala tuwagale ki tutavugame kwagala ssente ebisenga gambye byawano bino ebyawano bino kanyoka olire ebyaddagala eddogo ebyamalogologo ebyo ebyo oba yali yagala kwefunza obeere buwe yekka yayitawo yali alina okukomasiwe bakola n'omukwata ate kankubulire nze eddogo abakazi mbategeeza bwe nti okuloga si kubi naye singa okuyisussa kuvaamu ebibi okusussa kwe kutya kubanga yes ekirungo si kibi enkoko ewooma nnyo naye oba togitaddeemu munnyo tejja kuwooma walayi ne babikufumira byonna byonna nga bimasamasa ne babisika ne butto ne bikola biti kikunakola ati ne bagireeta yonna nga temuli munnyo buli ali awatagana bannange baasi kati mmwe muli byakufuna byaffe kituufu buli lunaku mulina okwerunga tutya mwami Kiweewa
twerunge tutya ng'ogyeko ebirungo bya senga mu buto kuba mu buto wano mu bukulu mulina tuyiiya bannange ate nno ffe tulinga baana mene mulina otuyiiya tubayiye tutya tuyiiya bannange si kinene nnyo kati nze waliwo lwentambula nvinva awaka nkwata ekkubo lyange neŋŋenda kati ngenda okudda nenzuya mukyala wange ate nensooka nga mulina bino nemuteyako bino mutako mukolama awe butobo nze simanyi kati mala kubisaako nenkomawo anti nze ng'obugwi mukazi wange tamanya gyendi wabula ekikulu tukakwatagana bakubagana amasimu ali nsobole bulungi ndikale ate nze ngenda nawaka oluusi awamu nensanga wawutaliwo kubuuza abaana mama wamuelezewa mama yagenze gayaza ewa mujjawe okubakubirisibwa affe twebasinze obudde bumpiseko nasula ewa mujjawe naye nga tuli kuki ngate si mulonsi ye mulongo ngate mulala mulala weri walaka walala olina ekyama olina ekyama kyeweesigalizza mwami Kiweewa tekiri walala kiriwa otambula nakyo yaba kiyita kiweewa baagala n'abakyala bange gwe mukisa sokoleke nga nva wano sofilaavu nga ngenda ewa mujja wange nga nsula nayo ate ne kuno basanga ne ku kitanda kimu wangi namekyowa nedda bano abakyala tebali bokka nange mmanyi tekisoboka naye nange neebuuza katonda bwakinkolera bwe yakinkolera kati bali bafuuka bannyinaze kyekituufu baganda ba obalimba ki sirina nno kyannyo obasuubiza ki no tewali kisuubiza nsina ggulu kubanga nze kyekirina kiyogera nema nkwagala nga eswiti siyinza kuganda ate kati nja kugulira ennyonyi gyesobola kugula mwami Kiweewa kimumazeeko akawumulemu awo baleeta akalala kakati abantu bonna mu nsi mu kwagalana omukyala ekikuleeta okudibya yesebo bitugambe tubitegeere ekireeta okudibya omukyala si kinene okusinga obuteefaako nambeemu jjukira omuntu oyo waliwo omwali yayimba nti omukwano gunyuma gutandika akantu ako naye wegukula negumala negubba wamu ate ewe simayi kola butya bwegutafa kuma buki bugumiikiriza naye omuntu we yakula bwasooka nga akwegomba akuyiti agambye nti oyo yekka kwenjagala yesebo bwe mbanga nakukulonda mu bantu mutwalo kati wano tutudde tuli ku afulo asangati gadeni eno bwe mba nayimba wano wonna wajjula ejjula nga bonna baagala kulabaani mwami Kiweewa omutamiivu nawe wemanyi nti oli mutamiivu abatamiivu bannange ne batumya wonna ne bajjula bava ebyo nagalaza ne bava kasangati ne bava n'ebirala wonna ne bajja ne bajjula wano kati babeera nga bajjudde nkugambye abakazi babamu bina abasajja 100 kituufu nimba nga gwe gwe nalondamu mu nsi egamba jangu ofumbe egamba jangu gwe gwe njagala nange ndi muntu eyegomba mbakwana ne bagaana nagandeka sya mu bantu akazi abo ndabali awo nalabye mu nsi alimba saaga kyagala kunyimba so nga nange oluusi banjagala byaddala nga bazimaka katono nange ndi muntu ninaŋŋaana nemwesiba kunagaana ndekasagala abayimbi ayala kunyimba so nga nange mbadde mwegomye ng'omuntu nange neegomba ng'omuntu ate ng'olwedde ojjuza ate bannange era okyegomba mwami Kiweewa okwegomba kati kankubuulire eriteeka litugaana mu kereziya nti towegombanga mukazi w'abaani naye kizibu nnyo okumanya ow'abaandi kyobola nze mankwana sibuuza nti olinayo n'omusajja maama walinda nze waba wafiirwako nambwa walinda nze paka lwendijo nze nsaba ntwalira kameeno ebisigadde gwomanya kegamba gw'osaba kutwalira kameeno akuwabule buwabisi oli siima nti ntambudde bulungi ngotereeza toyinza yabula busiru nkitegeera omusajja nakunyama nyabo sibota badde nkwagala olina omusajja kisirani kyakikaki yalinda gwe paka lwolijja nalinda gwe paka lwolijja ndi okenfuna omusajja ekyo si kituufu oyo bwokwana weyogereko bibyo manya olina kusuuza bano byakufuna newagejja nakomawo byakufuna byaffe tembatya batulumbe mulumbe onyonyole kati ye okusinzira ku njogerayo n'emikisa gyo n'empaayo eyesente ey'essente ate empa y'essente ebyo ate sikyekimba tetukirowoozaako
tukirowooza naye ng'ekyo kijjanga ebirungu. Kati ate empa ya ssente eba yabiri bya sene mmeka k'ebiri ebiri nkutula hafu kusula 3 kuzibwa ebiri ate ebiba byanjawulo. Kati byanjawulo no singa mubeera mwagalana. Nabagambye okwagalana okwesigaŋŋana okuwangana ekitiibwa okwetegeera kintu kirungi nnyo. Baba wange bw'afuna ssente nkimanyeeko afunye mmeka akangambye kati nze nsobola ofuna ssente nga bakyala bange nenga mantolero mukimanyi tolero nkikubye yayira yes kikubye nzo okuvaawo nzo okuna ssente kiyinza bweti onenfuna bweziti naye gwe kizibu kyo kiki nobabuuza nagamba kino ate gwe mulongo kiki zoera bagamba kino konze kale kirika nenyigedde nzira ebbali nenyibaka kozi wagamba ekizibu kyo kiki abalala waka wesiri nomanya ebizibu kati bamala okugattagatta ebintu byabwe nemanya nti ebintu byabwe ebyo bimalawo ssente bweziti kyenva ŋŋamba gwe ŋŋenda kuwaayo ssente bweziti kati si byanja kuzira ku kizibu kyakugambye kusinzira ku kizibu kyo naye bwe mbala nga ze nina ntono okusinzira ku bizibu byabwe bonna muteesa ne muganda naye omanyi ti kakati ogenda kwongera essaala kubanga essaala zaabwe ze zimpeesa kituufu obeera abasanyufu naawe oba ofuna tebakoma okusanyuka manfuna era nze babuulira emaziga bananga bakazi bagenda bakabirya amaziga nakuba ebiwoobe nga afiiriddwa n'ebintu ebyo byantama sibyagalya ddala waka anti tebatusanyusa abamu mubijje mu mikwano nakugambye kibi nnyo okwesiba ku muntu nga takwagala sooka omanye nti ono yanjagala mwe abakazi mulina obuzibu engeri gye muli nti ffe abasajja muli byakufuna byaffe bambi waliwo ajja n'akumatiza nolowooza nti ye mutuufu naye nga ate Katonda yatukola nga mulina okulimbibwa olw'ensonga mmwe mulina bye twagala ate mwe mulina okubeezaawo ensi kati omutuufu tumumanyire ku kimwami Kiweewa ddala kuba omutuufu ajja n'omukyamu najja n'otamanya nokakkana ogenze n'omuntu atakwagala omuntu nno bw'aba akwagala alabika katolaba wano nti nze nyina abakyala bange era ndi muntu mukulu naye ssebo mmanyi okuvugako olugendo singa katugeze nti obeera Mityana Bujuuko Jinja wa omuntu n'akeera ku makya n'ateeka mu mafuta emmotoka amafuta n'akoleza bw'ati naga mukwano nzijja obadde olaga ogenda mbaale oti nzijja oli Jinja okimanyi bulungi nti alina okuba nga alina shoje nyine mugenda kuyimbira ati tugenda kuyimba nzijja abasijja asooka ne bannange naye gwonyina osooka nolemu okumuddamu ekituufu kubanga oga nti agenda kusama amafuta gaseera mmeka okujja okundaba singa asituka n'ajja mu motoka omwo nababaguze wali yindi waabwe nabagola ekifi ky'enkoko kimu ekyokye n'amawojjolo biki n'akisaamu nga kyazze nakyo kyokka sooka okisanyukire mu nsi eno okisanyukire nno weebaze omuntu ono kyakuleetedde weebaze Katonda omuntu oyo okukwagala kubanga omuntu oyo njagala obale amafuta gaavuga nga tudde bw'ati era obale ng'asimbula bw'ati abakazi bameka bayitako ku kkubo okugjewo ng'anoonya ggwe abaana abawala mulina olubina mulina zifeesi abalala ziri oli gino abalala muziteekamu ekichina ne mumasamasa naye temwetwala nga nnyo kinene ky'amaanyi kambabuulire ffe abasajja bye twagala ne bwaba mulalwa kirina owulidde omukwano omulungi akyala ba the Love Bench Show kati soke tumulemu katono nnyo ate oluvannyuma tugende nga tukomawo